Mimbi yantu mukazi mututeyo natwala babiri oshuulira Barongo kati ngomu mutwalidde ye owulira omulala wange nenga no wange nkyayogereza bwa bogereza nenga wange yasinga obulungi nga yatukudde twalira omuyimbi omwamugamba tate kirabo kyo kikyo gwena kwagala daka ebimuli byo bibyo mulo kusimoli mulamu mulo kale agala nokunafuya nga no wanga akolaki amwagala agala babiri webale babiri abayimbi to bamanyiwe beyagaliza nezija ku salama nemba wanire ebikyale ebirungi ebiri mu kisenyi bisomali pikinze sebo nambaga mateze eri n'abasumali nkolaki njogera nabo bonna n'abasumali mbalina nze kamakogera nina basatu Zeke nyini ni Musomali. Kati osobale tale no sanga abayimbi nga wasubiza omu nga kwolo baliwo nga mukaaga. Oyo mulo ye wafe bili bita muganda wange. Ate nakusubiza gwe ne collabo. Mulo soko jimwe. Buli mwe yagala kutwala oliso omu. Oluso lese basatu. Abayimbi baliwo mukaaga. Baliwo nga musanvu. Akutetaaya we mugasebo. Nta jakunta. Ofunyizamu. Tamanyi nti oli mubi mulo. Aziguddemu. Kigwo. Omayo kiripa. Kigwo. Navayo misinde. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda we nali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyanjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe. Mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 827. Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Ku Alive kwe tuli amanya bampita Rima Sam oba metanikirwa Bongo weewaawo tukomyewo n'olwaleero nga bulijjo mwe bali tugumiikiriza mwe bali kutwagala mwe bali gumiikiriza nkyukakyuka ku channel mwala video twataddeyo nga amaloboozi gaayo ndowooza si malungi twabali tugezaako kulaba nti upgrading naffe otuuka ku mutindo bannaffe kuba alina okutulabira ne bagamba nti weewaawo gye buvuddeko waliwo munnaffe omu yakommenti nga naga nti sound ayitamu nnyo noise aba mungi mu production yaffe so twali tugezaako bikyusakyusa neza producer David we yagezezaako okwagala ate okufuna ekisinga ne twakune kye tutta naye twebaza Mukama nti kiyinza okuba kyateredde leero tugenda kitestinga tulabe tuli ku test kyaka kyateredde we bali tugumiikiriza butatukyawona butatujajinga weewaawo nabagamba nti abaana bakola mu production room yaffe ndowooza asinga obukulu alina emyaka 16 abalala myaka 8 9 10 lwaki ffe kitwajja okukola kitwajja okukyusa abaana bakola mu production room yaffe bonna be baana betujja ku nguudo bwe bwana obwensi bwe yali enyooma era ffe bwe twesiga n'obuweereza buno twagala tuzimba omulembe gwaffe okusobola okugumiikiriza bannaffe ogumanya alumu abeera atya obuweereza kyeki Katonda kyeki n'ensi yaffe kyeki so obuyiseemu obumu tugumiikirizangamu naye nga tuba tufuba nnyo okulaba nti tukiteeka olina otweyagaliza oba ekirina okwesiimisiza komyewo ne mulo badde nga baganda bange abantu bane Bongo Charity Foundation bagamba batya tuli mu kuzimba somero ka Mengo awo erituuse ndowooza zezo image zaffe ziri recent tutuse ku beam era ebiseera esaawa yonna tutandika okuyiwa okusiba beam obuweereza buno nziramu okutegeeza nti bira art and craft bwe tutunda ebifaananyi byaffe n'obitugulako tufuna amaanyi nno agakola ekintu bwe kityo twagala tuzimbira abaana b'okuluguudo essomero buno obwana bu David n'obulala bonna buli ku Bongo Charity Foundation obenga bwine essomero mwe busomera oluno tutekeyo ebyemikono tutekeyo okutunga tutekeyo ebyemikono byonna nga bwobimanyi kukola bugatto okutunga kwokya byuma kukuba bifaananyi kubumba bisuwa menya kindeke kye kakati nno tugamba nti gwe bw'otuwa akalimu
osobozesa obuweereza buno okutambula. Tetujja kulinda bannaffe kubasaba tukwatirako nga twetuddeko nedda. Mulanga tujja na kugamba nti omwana wa kintu asobola ddala okubeererawo omwana wa kintu. Ffe ogwaffe bwe tusiga ebifaananyi n'obitugulako oba otubeereddewo era oba osobozesezera Bondo Charity Foundation ministry eno okukula n'okusajjakula. Wadde nga naawe alina ekimu kye ky'ekkumi ekyensosoga nti nedda ebifaananyi sibitegeera bulungi naye enjiri njirabye ebbanga lyonna mbagoberera ninawo omutwalo gwange gumu emitwalo 2 emitwalo 3 kadde kamu akawumbi kange kamu kankabawe mu ngeri eddala okuzimba ekifo kino kitukagane n'omutindo gwamanyi ng'ekyo tutegamu ebifo byaffe omanyi kyentegeeza bw'otuuka mu bifo byaffe byetutegese naddala ku foundation yaffe eri enkadde nga tetunafuna waffe wali wetegereze ngeri gye twagipangamu bwe tugenda n'opanga eka Mmengo yekabifo gwe tuliko gwalina kyonna ky'olina naawe ekimu kyaffe ky'ekkumi ekyensi osobola okituwa bwe ngamba ekyensi ntegeeza ng'omaze okuggyako ekya Katonda ekikola emirimu gya Katonda tokwata ku kimu ky'ekkumi ekya kyaki n'okireeta mu bino ekyensi ekya kyaki tukizannyirako ekyo kitambuza buweereza bwa Katonda kyekiyamba abaweereza ba Katonda okugula Bible okusasula amasannyalaze okugula ebyuma n'okuddukanya kyaki kakati bw'omala ekyo kiwa kino ekyensi keko obuntu ako kowulira eri muntu muno oga nti ku lw'omwana w'eggwanga kampeeyo kano tulina ne scholarship identity membership fee akadde kamu n'ekitundu gwe alina omwana atava ku luguudo naye nga onagadde omufuna member wa Bondo Charity Foundation osomesa so akadde kamu biki byaganyirwamu omwana agenda okusoma kuva mu P1 paka mu P7 bwereere agenda kuyiga ebyemikono byonna kutunga kukola nga tokwokya byuma kukuba bifaananyi menye kindeke kibwereere era scholarship identity eno kaadi eyeggwako ng'omwana wezeze emyaka 18 nga byonna asomera bwereere lwaki twakikola bwe tutyo twagyetanga engeri yo fundraising yamu essomero lino okulyongera okulizimba netugamba nti singa tufune bannaffe 30 ne bafuuka bammemba ab'okuntikko abazadde bafuula abaana baabwe bammemba ab'okuntikko akasente ako n'osobola kateeka ku ssomero lino ne liggwa ate omuzadde n'asigala ng'aganyiddwamu nga n'omwana aganyirwamu kubamu akafaananyi ng'omwana asoma emyaka 18 ng'asomera bwereere bannange ekintu ekyo mukizannyiramu sasulira omwana wo ajja funa kaadi eyita ku gundi ebaka akafaananyi ke erinnya ly'omwana ejjirako lisiiti eriko stamp olungo omwana asoma kyokka kyeyeetaaga kale nno tukwataganire wamu obuweereza muno tubugguse twagala enteekateeka eno ekoleke wabweru wejjuse kale singa namanya kubanga ffe tuliko kyakuzimba ssomero ligenda kubanga lyerisinga wano mu Uganda essomero lyokka erya primary ne vocational school ligenda okubamu ng'okusoma Bible teeka ng'era omwana agitandikira mu P1 Bible start egenda kubanga lesoni omwana asoma Bible n'agiyita eno era kugamba n'agenda okufuluma mu foundation nga ajjuzibwa ekitenkanika era asobola okwaŋŋaŋŋa buli mbeera spirituale n'embyomubiri kale kambuze ku muganda wange wasiibye ffe tusiba n'olw'embeera okkakkana osiibye waliwo badekawo nga oliyala okkakkana osiibye totegedde ogerawo nawe osibulukuse n'abasiraamu genda tunula ku ssaawa nga kali 12 kati zedda twalina ng'omuze waliwo omuzikiti awo mu Kisenyi baguyita Tawidi gw'Abasomali nga nina enkofira y'Abaswaba naye nga tusookawo n'Abasiraamu anti ffe tujjawo 15 ne tukirira nga wetwambuka omanyi kye twakolanga nga Allahu Akbar nga tukuba omuceere kati twalyanga nyama y'engamiya jukira okutawidi basala nyama y'engamiya kati ze nali simanyi kati nga tugendayo tulyanga twalinga bangi awo babboyi bange mu kasaata awo nga tukuba omuceere kakati sibo likitukangaawo wakati ng'abiri awo kwolwo nga anti abaana bamu ennyama bagibakira mu bbanga balesa olusaniya bane bali abaana fix egenda tutuka nga temuli bifi tuyomba kati kwolwo nfuna ekifi wabbayi wankalyango tandika okulyanga kumbe ngamiya simanyi katuvaayo tusiba nako Baswaba nga tulina ssebo nez'abaseeka ne bannange twateekangamu kapito kalyango n'agamba engamiya yaleero ewoomye nze nga bujo tumanyi tulya nte engamba ekigeze enkya ngenda kwebeereramu
ne mubuuza lindako ngamiya nengamba laba nnono fala bujo manyoli akingamiya emnembulambo sesema biki naye wooma isinga nente era kati kwesiva ova ongambye sose mukarancho bado ova kulya ngamiya kati sina sente zayo naye nga once in a while nawe njiryawo ngamiya ya bei ya bei naye nagira sitege omwana ngamba bane ngamiya bulijjewo nganze bujo manyi tuli yante nenga abatulaba mujje baliko amanya n'eddoboozi bampita Jimmy Mulo Juwakali gino omukulu ya Juwakali mbadde sirimanyi anti akayimba Juwakali wakafulumiza sinaba kafusia singa saasumuludde dda wana producer ki gundi Felix ngenda kajjayo wiikyano ne watukakube muddemu tukakubemu wano ddemu bana ddemu eba tenyuma ina kukubira ddala kiri kyennyini Juwakali omwana nzisa obubadi mwana nzisa obubadi ankolera binyuma kuba juwa tulekeddawo mayitanso okubojja tuleka naawe kuzanyira ku feelings zange so wagezeza mu ddoboozi Mulo mba nti ndi versatile kibaita okuba versatile yeah man oba flexible bintu byonna obimanyi naye nki versatile ndi flexible wakubya akagatto alungi nawe wankubya akagatto bino bya bulijjo era nawe sebo yeeyo Mulo yeeyo ya bulijjo kana balebo Adidas biki kaguwako kaka mitwalo 10 ne eno si nganda yeeyo bino laba kalumanyi gye nvanva eri mu bisoote waffe gasaza nti amazi kati gobere no mu kizungu nako nagisangawo naye nga big up on yourself Mulo nyonyi nyange empenjeru nkuwe emmyufu weewaawo Client Beauty World bagamba bo genda n'ebizibu byo babisolovinge bakugu mu byansusu bakwata olususulo ne banalizinga ne balufulira ddayo ekyo kiwaloota lube Client Beauty World omukugu Dr. Client buli kadde abakulindiridde yagamba nti nedda jangu n'ebizibu byo mu nsusu bisolovinga ate ekyenjawulo kiri Client Beauty World kiri kimu nti bwe twali mu campaign ya Let My People Go be bantu abavaayo ku magoba ge bakola ne batugulirayo seminti kale abantu ngaabo omukristu munnange mukkiriza munnange betulina okuwagira naffe akasente kaffe tukabawe nga tukabaweesa kajanja omuntu avaayo n'agamba nti ku kasente kenfuna sifuna nnyo oba kale nfuna nnyo naye omuntu gwenda kunkavalinga mimiro kankwateko ekimu kyange eky'ekkumi ekyensi nkiteeke mu bwana bw'okuluguudo nze nsubira be bantu betulina okuwagira kale Client Beauty World awo balinaanye Stanbic Bank oba Climax awo bali makati office ekyasinza obunene era province nti buli kimu ekisobola ogisanga genda n'ebina makulu oyagala kutoniwamu gejjamu oyagala kwerukamuko bagamba nti waliwo n'omuntu nga abadde mweru nnyo nga ayagala kufuna kakalake akazikizeemu katini n'emimwa gino pink lips balina obuntu oba njagenda babumpe nange omumwa guba gwa pink novimba agenda international totuleke no Morocco kasabuni buno obugobagoba luno olususumanyi oluvavaako olugundigundu olulibaliba evuvu abantu nobagamba ate Mulo kati gwe nogenda kukirana eti abantu bagambirawo nti oli musama era kituufu tasobola wakana ku ngeri gy'ovugamu ekitimba ku sayidi eri kuba nawe waliwo walimba mu Mulo nga wooli manyiiwo naye nga abantu bagamba olina gy'oli walala ate nnemba ki ng'ogamba ne mwebale kunsabira ennyonyi yatuusiza bulungi oba nze yalaba obubi tonjegeza kiti ate pafo bbiri oba Bungereza oba mutaka lya Queen oba King nagwa lulinga gwe konkala Mulo wankuba emboozi ya Salama Road Salama ayo tetwatuuka neno ku mayanja biki Boston yonna wanyumya kaliwa nakunyumiza kutandikira wano Kibuye kutandikirwa Furufiga awo Bafurufiga bakabaka ba Salama Road sikyamulabako yalinanga edduuka lye naye nga nayitangawo ku macanga nti ng'alinga TV alla kaduuka ka Furufiga kati nga ŋŋendawo ngula akatunda
kaduuka ke ne natwalayo sente nene yali anzise mutwalo nga njagako ekintu kya nusu ebya nete gwali munene naawe ati yali anzise naye ddako nesikyamulawo kaduuka ke yakatunda yagamba ki atotiisatiisa naawe yasooka nambuza ozze kunneyambululiramu ku nusu mutwalo oyagako ekintu kya nusu 5 mu maduuka gonna olabye lyange fulufiga genda kewala awo ate yali tannabeera nnyo ku tikitoko manya ebiseera bya fulufiga ng'atuulawo kaduuka ke n'abakira omukozi anti nabulolekayo akenda 5 ne mugaba bansonyiwe nzije mu kifo kikyamu omukozi yamubakira atya abantu nga bantu bakkiriza ku dduuka lyange aleeta mutwalo akako ekintu kya nusu 5 ze nnina oyogera ki sirika ebigambo awo bijja ebyaddako awo nga wogamba nti tuli mu kamera biki byali binene naye nze nali mwagala nga nnyumira ebigambo bye binene nga bikusanyusa nze nemulabako ng'era nva eno mujenyi mpitaawo ekibiri nsooka ku dduuka lye nga ndiri saidi z'eno kati nga mpita eno ekyemmanga ewali kapaa nsooka nnyimirayo dakika nga mulaba weyeekyanga abira ku simu wakwata eno wakwata kati era nagendayo kwefasiteera okugula nange nali njagala soomooza awo salama gikubba empaka eno waki yateekawo akapande gwe alina sente nnene tojja je nooli je no samanya nti je zinalowooza nga wa bulijjo olwokuba ntuula kaduuka esalamu ogimanyi mulo balabye emboozi y'omwana nanteerako sitoola eyo bwe mwafuniranga bayimbi bakazi mulo ine ebyama bannange nedda mulo kuba wano naye baana bawayiriza baŋambi nti oyo mulo bw'obanga oli muyimbi ng'oyagala omukazi mulo bw'amulema oba togenda kufuna mukazi mwali mukuba kibuloka ky'abakazi kubanza nzijukira nagendanga abayimbi era abayimbi era olina kuba ng'oli boyiwe kubanza nzijukira gye nagere kati eno waliwo abaana abo baalinga badansa omanyi ku vidiyo zanti kwe kwabiranga abawala abangi kati nga okubira ekibuloka kati zijukira twagendanga waliwo ne twagendanga ku big talent awo naye nga sobera okugira mu geeti ani oyo ng'olina okuba ne guzze naye okitegeera naye ng'era ssebo olina obuwagisa n'ogamba omukulu waliwo akantu kanyanga kuteerawo biki esobola password gw'omwefasa omanya byayagala noba wali kazi okuzina mu vidiyo era batopo omanya bye baagala kati waliwo vidiyo gye twagendako eyo yali yakenzo bagita olibalita para nawe nayate nawe ati nkugamba ko evidiyo twazifatanga kati ate weewunyaawo nali sinagenda nawe wembule tandika zina naye nga njala soka embere mbasita nabe system naye kwali badansa kyaka badansa basinga abayimbi obungi badansa nga bakazi bonna badansa abalenzi n'abawala buladi badansa bangi kati abayimbi basokora mu bidansa ebyo bibeera namwe era ne bafaani biki kuba twagenda awo gyendabira lwenaku soka nendaba awo waliwo obudogo bakyali babayita kyamuka oba bamanyi kyamuka wali awo abeera nnyo azinanya ekiwato yali ne cyakala cyakala landiroad kati baali bana baali babulabe naye nga balida bali babiri cyakala ne kyamuka bali balida landiroad yani ye kyamuka cyakala ye cyakala kati ate oyo yali wa wansi kyamuka yali topu waliwo n'ekigayi kya kinenenene kiina ebitama badansa kakati bagayo twabala ku vidiyo eri noyo nga ninoyo kyali wangadi disiki Giovanni n'atwala ewaabwe nga tubafata nga bebagende wawembule naye nga bebaaliko kati nga balina akabenja k'abantu jjukira nga wakafata oba ng'olaba baakabi kati ng'oyo landiroad gwe batuma landiroad ono yali akulira ekibuloka ky'okuleetera abayimbi abakazi yali akuba kibuloka ky'abakazi nkutidde mulabe era landiroad ebintu twagendayo ewaabwe gye bagendanga nga lina Giovanni tuli awo etyo kati bali be baali batop kati nga cyakala oyo landiroad ng'alina kyaliwe epiki be banamba 2 bali be nga be batopu be batopu bano be badeputy naye era oyo gayi landiroad kuvadde era alimu lwakuba kati yayongeramu bukooti busuutisuuti bwe yali takuba bukooti luli yali dansa abiri nga ye yatuwangamu kuba bali tebali tebatuukikako bali tebatuukikako
obadde ki ba empula bali bava mu nju ngera gendo nchimire baby wange ku dduuka empula be bana chamuka nze sibaawula chakala ne chamuka tobaawula Land Road kosa Land Road ne chamuka kati chamuka yali top waabwe kati nga no motoka kati nga tufatanga olijukira chali nga yali dancer nga tufata tubaguleko omukwano tugende wa Wembule ne mu video tuzikube kubanga bebagiranga video za Kenzo bichi batu machamuka gendo netira akachala tumuga kankuwerekereko gendo moyogereza ko kiti kitya blood nenga na yenna yesekenda stop kuba ye yali wakunanga waliwo epikiramba wakusatu bali banane era banne kati ndaba ntono ye top landiro ndaba ye top yawamba kati simanyi oli top we yakola atya group ya bali bagita batya sima bali beita batya balina erinnyawo ne bali bana chamuka chakala epikirama nabyogerako anze bimayi kuba twabera nagendangayo era baloko ne muwerekera na ukyala bwajimya twalidde bakabona kiri kitya mwana nga kyali wanga mugala nafe twagala zina biki mujja kikuba teyali wakikono mujja kikuba biki tuso omukyala w'omukulu munju out omuyimbi chamuka nga mwino lina to omukulu waveyo kisoboka ngonagala yiga dance naye nga njagala nfunonya luwenda wantwala bantu nfuneka studio chamuka banange naye nga olaba bali batopu okitegeera tubadde waawo kulwavayo dako kiri kitya tebano bebani andiro sakala nnyo wano space empya sija kunde sirowizi face empya ekitegeera kali tumaye giraawo soko pise ku bugatto bwanga tugende ku big talent muyisiza mu gari baya motoka oba yabigere abakulu bali balinya boda mwene mujivake mumino okuba ekigere mpaka eri ku big talent tusange ize bali bagenda babiri kati mwene mujjane epiki noyo Land Road ne Giovanni Dadiski ne mujanga munyumya kati nokutuka ku big talent bulaza tojimanyi ho big talent skala sokana skala mujanga mukaga babiri be bayingira muri banji mwero no sibanji face value omaji kama face value tekiteke agamba mechanic agira nkoya okoya banange nasomya busonyi nange okoya njukira erinya yoka big jonko yamu nkukoya ntya nkukoya ntya obanga kwate manya kwesasuza bongambi onkoya nange ne onkoya nawe manya kwesasuza tugeduro aho tugeduro ku big talent yao askari ngati yakusima blood toyingira oyina okubanga face value yakubanga kumanya askari ate babeerayo basita tebabawera mu ddala soka notuuka mu tuli ani oyo yo kyamukade kyakala yo saving njuga abeerayo ne basita eri munda kati gubwana yinchi seba ate mwenye yenga talina buzibu alusa abeerayo bajjoje babeerangayo batipu kati ngwina funa kati askari agamba gena bgayo gujamwe Ode no papala no damu katuli ako tipu kali wabera wako imirirawo yagamba baleke kali ane ogenda munda ngebikonge biri muri basita banyiga toyina wongo inabera mweno kitegera powa ngo ina obanga ali ku TV kulubali wali banyomya kati onefa sani ngani mano boze nabo bagenze eri omukulu ninayo video kakati njaga kufuna abaana biki kati ngo ina wesibula wokka big talent yali tefatika wali yo yansumbu era saji kakasa obye nafata big talent yali tefugika tesoboka kulemetya yanema waliyo wastabanji ngaluma yagaluka kasa anga yikira bastate bawamu okimanyi no bo yingide ero jalabanga wevedde otambula ogende ati otuka walinga abasajja baliyo babeta bali wali bikyonyumye naye ki
kati mbozi kijogira era ne gwoba ogendeddeka kusingawo ku ddaala ajja genda anyumyeko ne wali oba ne gavana oba naani kati obeeraawo nga tobitegeera oswale sinali simanyi lwaki abayimbi bambala galubindi lwaki namala agenda ku stage anti oyingira stage eyo n'oyimba oba waggulu abantu balaba mitwe balaba buwongo nego omanyi buli muntu aba alina kyakulowoleza ng'oli ku stage kati ogamba obona ndowoleza ki obona kati onanvuma onampaana onangeyo nakola ki kati oli awo galubindi oba tobalaba baba tebakulaba mu mmunye ofokasinga gwe waddembe kantunuulira ono oba naye wogijjako osobola emererwa otunulira oli ng'omulaba akulaze feesi eri sikwagadde omala ddi banne favorite waffe akola eki ajje ndakulemesa osobola n'okwerabira layinizo naye oyambala galubindizo n'osumulula nawe oyambala galubindi kati ekikwambaza galubindi ngeza nagambye rebranding kwatako mangalo tonyiga brand jikuuma tonyiya kusiga nga ni relevant onampabulanga oba tunagondanga babiri tutambule ekikulu ate siswaza kwata simu kasita tuyita ku salama wagikyawa nakosa bankosa kati banne waliwo omukyala o mama Ivoni obo mumanyi nange mama Ivoni era ali awo ku Salama Road omukyala oyo mulokole omukyala oyo Mungu amwe kyasinga okwagala atunda kamere tunda chips na mukyere ku lugazigazi twalina ngera twalina naye ng'oyagala chips n'omukyere at least gamako bampa akakyere naye chips n'omukyere bigatte ati mama Ivoni twatulanga bambi ne tulya nomala ogiyala nga sirina nga kyekiddako mulokole katonda ali kalabisa omala ogirya bulungi ne kachayi chips mukyere teeka wano kaliva mpa ku supu wa liva mama Ivoni sirina ngenda kukulaba enkya kozesa nemeka nokikola kuba waliwo gayi wange yali mwana akola ebyekiyayi nga jana ye nga alyemmere abulawo obubuzi tasibula omuntu mugambe sina nja kukola ki nja kuleeta naye nga mwaleetanga nze naleetanga oluusi nga waliwo boyi wange Peter yankolangako omuganda wa pirate ng'oluusi mama Ivoni akubanja meka nti awo wonna mukulembeze yakyankalanyawo dda kisa kyati ansanga wa mama Ivoni omukulembeze ntudde ntumiza emmere sirinaamu weebale nnyo nali nvudde wa pirate awo neŋŋamba ng'olwekikomalo twayawudde nenga ninayo mama Ivoni wange maze wiki sigendayo okitegeera kale nalinanga embawo zemuleeteranga eyo bamenyawo nenzimuleteranga nnyingi nemugamba oba tuneebala njalyanga mwaka mmere ndeeta embaawo nina ejjumba tujja kwebala mugamba embaawo zino mpamu emitwalo emeka 3 nagamba sinatandika kukola nengenda kukuwa emitwalo emeka 2 namugamba kola booti njalyangamu ebyokulya naye gwe omanye omuyala nga gambye njalya kitegeeza for life kitegeeza mukoze endagaano for life wadde embaawo zangera njakulya bwemesa zamwe oba wiiki oba nkya timmaleyo bwenti nga nsumulula mmere macha mutuntu akola kawungezi mama Ivoni saawa 2 esowani yangu minya ne chai wa 5 mugamba tako wali n'enkoko nkulu ze 5,000 buli kanaku ezeza munaku nyaza ezo kwanzi weddeyo nakube mmere week says tukolenga kolange ggulo mama Ivoni nga ntuuka nga face value omukozi we yanza kwa alali namugamba oyitiridde tugenda omukozi we tetugenda kukolerera goli ayina ekisa kingi nayo bambi nedda sente zaggwayo dda noga tukola botu sateesako nawe neŋŋamba nti kampuni yemu nanyingira omuwala
era twagiranga nkomawo kati nga olya omugamba mazoli ya sirina nja kukola ki njakuleeta kati ate waliwo nga ne babboyi bakusanga ng'olya mulo munywanyi oluusi yuti abadde ayitawo oba wiziti munywanyi storage storage biri bitya okuba tongoba otyo omusajja oli abadde akwaka kansi gyawo kumbagana kulya kuki kamere obukodyo obumugoba bwenjagala okuwulira kati agenda otutuuka ngamba kati wano waliwo atudde naye entebe enkalo wano waliwo atudde kyali atudde neddemu bajambusaawo naye kantule we bajjanga ngenda mukambwe kale tuula mu bulumi obweki ugambe Salama Road akamere kali kakutaiza nga bakayita gw'okutegwa okola kigwobba negwe akamere ke bayita gw'okutegwa obba tego kusalama omanya ndi side edi nabakumaliriza ani story ya Salama ennaku yo kusalama lo majiro jalulwe kati waliwo bakyali banga bane wajinyumiza kati tomanya atenze kye yankola bwete atenze nakonsona ate abayaye banyumiriza buli omugo yakosa nengamba esinze nze kapangisa twadawo tukiridde baivoni kakati nga wakunyigira womanya nti muyitiridde nga nampita nangamba kale bali bakwano bo bajja ne bali emmere ogero tunulawo taliiwo kitegeera omuntu mugambe sina sene nja kukola kinga gwe bwokola awo nentabuka babi bakola bubi bagambe kumbe nange njala kweteka ku moto balimba kisuse enough is enough ngenda kubayitamu eyo manabo Salama yo yatuponyaponya Salama Road tudda ku studio kati abantu bonnolo lwayo try tukosezza ekyalo kyonna tuliawo kati mwali bade ku studio nga mufuirira omuyimbi ajje jukira abayimbi we bajja bitandika bitya nga abatamira soka nalya natumye emyenge bikibi namwe mulya okitegeera kiringa enyonyi ya sente we nagwa ku kyalo nawe ofuna obugongomoka kati nga mukera ku studio awo wa pirate awo nga mufuira kagalo wabeewo omuyimbi ajja okitegeera ng'enjala ebaluma era nga mbeerawo nekyali wanga ivota nga lusi abamu nebbiri nakuwa kati nga omuyimbi wajja bitandika kati waliwo gundi weyajja Irene Lukoma ng'enjala etuluma ngawo bejakajaka Irene Lukoma ja nakulwa batudde mudda lwatutudde mutulyawo negoma enjala yo ku studio eruma ate emyusa amaaso seyo ku Salama ono bagatta amaaso amamyufu njaga kumbe enjala ate waliwo n'abateeka enjaga mu njala ate wali kuba kyekiti olusi tekibula tikiro yagenze n'asiiba nga yasiba nnaku musanvu durayi ate ng'akeera kunywa njaga ku lunaku olwokuna n'agwedda lunaku olwokuna n'agwedda lunaalaba oli ng'ayozesa omo n'aga waki oyiwa sukaali mu mazzi ate sukaali goyozesa engoye ne bamusindikira ya time wa 15 ku ssimu ye yawulya bamusindise ku TV najja limu tayaka okulonja ya time ku TV anjigeza kyali wange yagwedda luna nagula ya time nga ya time ole yaliwo okugira okutakuta nagula ebitambita no 10 yagula bawa mitwalo nkaaga namukunya mu bafu ngagudde eddalu kumutukuza simanyi obo buntu obwalingawo nyanti eddalu lyona ate yayitiridde kaputi tudde wano David tatuyisaamu omusajja sawa nteyitamu tugende tudde wano ajja Irene Lukoma ajja ayingira pirate kyekiro ayingidde mu studio ngatuma era muba wali ajja saba ekyokulya oba ekyokunywa oba ekintu kyonna bwensala kunga nawe osalako
Bana ennyonyi enkulu yeyigirize. Ngayingira mu studio awo fe tuba tugamba ajja kwagala ekintu kyonna nga tufuuwa n'oluwa. Tuba tuli awo mulo pilot nga ani ali awo kati nga Lukoma ngavayo nga ayagala mpuuta. Ngamba kana empuuta sina wenjimanyi. Neko ngagamba kakoleki nze manyi weeri tujiri bafe neko ngagenda aleeta ebyokulya empuuta ensike biki byonna ebikola nga omanyi ebikola byakunywa biki neko akola ki abiteekawo. Lukoma akwata enkumi 5 aziwa Neko tulaba Neko ngamba mulo funako emmando biki naawe gundi tutuula Lukoma amala okulya. Kati Lukoma yalekako ku byokulya kuki ku lusaniya ng'agamba Neko ng'atugamba abanaye yeetaaze you can eat kawulika ebifi. Neko yali amusi totumanyira ani gwolisa abakomu kyoka tuli banakuwa nedda katubane Neko nedda ababayimbi bamanyira nnyo kyoka matuli amakomu taso atuwanga taso atuyitira wonga yakatandiko jirya. Neko yakola utalo omukazi nagamba I'm sorry okay oba munyiza I'm sorry nedda Neko payirira mwa Neko totuswatale nedda nedda tebatumanyira nedda tetuli banakunze ni mugatata wange mugaganize so okwegulira engege era niliko makanyaga bana amusore Neko era atsadde kubo tanywa nawe songo yakujja zemberasi ate ya madene fiteli yokuleta omwana era Lukoma n'okuyimba kwa mulema kwolo era edda mu studio nawe nange Neko yombe nakulamba soza nedda batumanyi mulo tobikkiriza ng'ebyo omuntu abakufudde masikini mulo oli star tuli baavu naye omuntu tokkiriza kutuuka ku ekyo oli otukyamakombo naye nga tubadde enjala etunyuma temwabirya twabirya Neko mawalya Neko teyabirya yabiri kyogala oli yalyako bifinga 3 4 nalikako ndooza nga binene nga wamanyi accent bicha yali amasi ko Neko era Lukoma nenjaga kunoonya ku Neko munoonye yali tubeera waawo tubeera banenjala y'okusalamba kati nga wengendako neno wa musikani we studio nga wozimanyi otabara mwero nenga buli studio kuliko abaawo bamulo baawo ababede oba bali bamulo baawo abatayi buli studio liko abatayi baawo abalinga nze muganda wa buli ku studio kubeerako abatayi baayo era oyina nejolaga nyasuti ginalegako ne bamboola ngamba wano sebo nedda tolandiza wano twekwatawo buli studio waliwo abagyekwata bebaawo wasokoleti wali abaayo totuyingiramu tuleke wede bitutawaanya tuveeko bitubonyabonya tuleke atozze tuveeko bakuboola batakatyo bakumanya yetuba twemanyi oba era oba omanya abayimbi abo bayimbi ba ku studio yawo ali tomutambalira yakuttirayo kingi waayo abo bewa bawa abewa sekuleti abo bani bewa edidi twayo yantwala ngewe edidi twilight agent yantwalayo gwe tubaddawa ku studio era bimanyi obukyabuzibu muyimbi omulala ajja abayimbi bajjanga naye nga bebajja manya bitandise kati waliwo omuyimbi yajjangawo ndowooza ye yali yansoma ng'enjala etuluma naye ng'akuyita mu magezi ng'akuwayo effite yali yakuzuula naddala mu covid Kenneth Mugabi yajja ndi awo nenyodde kati bajja bangi balesa abasologita sibabateka mu kati nga ndiyebwera olubuto enjala enzita naye nga nagumye sirabisa kiwani nagenda omusajja ajja nyiga 5,000 totufaako
Seyagala miriamu ne sokufunako yakulaba ng'engijo kanulamu amaaso ng'eriso limyuse liti negwe enjala eswaza nenga anti ze nfiira ku magulu nga bawoliya nga nsaze ate kati gwankopa nga nsaze neŋŋamba kino nedda sijja kwerabisa oba enzite naye oli akulaba amaaso gano ndofuna ekyokulya kati obanga tonnalya ekito kyesonyiwa anti awo ate nali mamirira bumamirizi kigobeko enjala eri nga kijittula bagamba alidde ekitita anywedde ekitita talya tayo anti olina okusooka liya fiiti kati wokinywanga twakinywanga enjala etuluma nga weekatangi kati nekikuyitirirako ku bwongo twanywanga enjala etuluma nekuyitirako ku bwongo kati nogenda nofuka amazzi mu kidomola mbu ekuggweko nettuka butusi amazzi gatula enjaga naddala ng'enjala ekuluma ettuka butusi nga weraba ng'olaba oli oba wakkalati ng'olaba oli owekikoma noba ogenda omukube bukubi fiksi naye ate enjaga mwagiguzanga akimulo gambye baba bakuwa enjaga tebabula ku situdio anti buli kaseera wewubawo abantu ab'enjawulo mulu wayinza kulekeramu akantu kensobodde lumu twabeera ku situdio awo tutaawayo omuyimbi yenajje owekyokulya bafana yeyajja baba bali bafa bajja balidde muyimbi oga nti aye amamiririre mu mmotoka awo yali azze kukola oluyimba lwa simanya music everyone singa ndiza amjirabivirjo ajja kitandikire no mmotoka ebekkirira paleti kati bali abalwadde kanze tubalage nti ate tebasobola engoma entuufu gwazikuba tumanya uyo atandikire no mukubo dijani balwawo dijani yabeeranga awo yakolanga ku BBS nasoka nabamamirira era nimumanyaze kati mulinda abatuma nti yetatuma n'abalenzi be enjala ebaluma Bagadafi babeerako asibe ekiti kya kabaka abeerako kati abasanga kati yajjanga njala etuluma ffenna basukulu banne kyabantu abanga bangi bayivuta kati katuli ku studio enjala ffenna etuluma buli omu tyagala tunula ku munne tuli bwe tuti kati nga tutandeko live wire nekijja story yonna gyasangako kwatandikira alimba oyo ono ye mutuufu naye nga yakajja kati olaba ono nze nagumusalidde dda olw'ensonga naye nga biri bitya bannange mbalaba mwenna omukkuto gubatta naye nga enjala ebirima baba bannange munyirira kufa mugulawo ebyokulya naffe tugulire nayingira ettinjala ne battula nga musajja ono era nga bamanyawo omukisa mwomulyawo nga bejenti bazze ati ze mmotoka nagibakiranga eno enna dinisa lyensanze gwengwiriti oba ejenti yali saidi eno gwengwiriti owa manager eba yakagira owaye soko mpere wa 2 oba 3 zenjala eno kyonna ekirimu owaye kyonna ekirimu anti dinisa owaye sasasa ng'etambula ng'ekkirira awo owa ejenti sendabirwamu kyonna ekirimu nti katukutuuke sooka ompe kyonna nsooke ndi ate then tutumye ebyokulya ebiri serious sooka ompe kyonna ekiriwo omanyira nabakosezza dda byonna vva mu ebyo nga nkimanyi watuuka ali bagenda mwesooka abalala bagenda beesooka emmotoka azikwatanga saawa eyo nevuma bwekyo zonna nali nzimanyi yabbafa nejja esiiya naye ayogerera eno bannange king of raga nga ayinawo waliwo kakati bayimba biki dansolo king ani sokolete wali ekitunda
ngani badanza naye akuze mabainaga kati bedwizi bazina biki dansa kati tugenda leta dance kati bagenda wulira ati bali abayayi bonna boogera kyekimu njogere vira dala ku top ne kirya bafana bonna boogera kyekimu bonna Gaddafi omugwama mulo banne oyiribye ne ragane topowa muganda wange bonna kati bomu wabulire kati yabeje nti owulira mmotoko obamanyi weekaaba omanyi abazze Prado omanyi abazze na okitegeera ka waliwo omusajja ajjangawo nga yetasoboka omulangira Suna tawamu atya ajja ku studio talina gwe yefasa nga tazigiramu wali era yewe yajjanga tumanya mwegana gisiiba teyefasa mulangira yebaluma ne bafiirako wayigira studio afuluma genda simanyi mulangira mulangira Suna era musalama ogwo ino okubanga ofunamu oba ofuusa ddiira n'omanya nti ono omuyimbi bw'ati ayagala kino anti wali embozi wagitemye ate nagitemye ntya pesa gye batutereddeko munatubulire engeri badinyawo bayimbi ebikazi naye akati yakusanyusiza embozi mulo yabaleteesanyudde yakugenze nnyo munda mulo yadde diipu nnyo mulo yabadde diipu nnyo mulo tuweereze bantu mulo wano ebyokuba diipu tubiteeka wabbaji ntuweereza abantu mulo embozi amatu ebaginsabye mulo atubuulire ku ngeri gye badirinyawo abayimbi abakazi ng'ate oyo alina obujulizi inakyali bange omuyimbi yantuma omukazi mututteyo nga twala babiri okiwulira balongo kati ng'omu mutwalidde ye owulira omulala wange naye nga n'owange nkyayogereza bogereza naye nga wange yasinga obulungi nga yatukudde twalira omuyimbi omwamugamba taata ekirabo kyo kiikyo gwe nakwagala ddaka ebimuli byo biibyo mulo kusiima oli mulamu mulo kale ayagala n'okunnafuya nga n'owange akolaki amwagala ayagala babiri webale babiri abayimbi tobamanyi we beyagaliza teri akyasiga okweyagaliza mu nsi nga muyimbi babiri yali ayagala buli mukiru gyabayagala naye babiri te babiri n'abasatu abasajja anti gwe abasajja basoba ate obudde bwekiro bute abasajja baagala n'abalema abayimbi ati kusalamaolode kwaliko omuwala ngaomuwala oli zolozolo omuwala oli ng'ayitangawo buli kawungezi nga tuli mu vaibu zaffe naye ng'omuwala oli ewaabwe bagagga naye nga bano abaana batamulabe bate nga mulalulalu ng'ayitawo bikaseera bikanaku kati munaffe omukyava alugamba nti owaayi nti wangi taata ng'enjala etuluma obimenyi byokustudio muyimbi nti owaayi nti wangi wuuyo nti ate ki nti wuuyo genda okekanya nti ki anti oyo omulaba taata we mumanyi nti yenyini kizimbe kiri nekiri nemoyoka zipangaliza taata wani woyo kituufu naye nga omukwakulizo omutwala ntata wayagala omulageraavu nga muyitawo omukunywegera buli kaseera mu kkubo oyo otambula ng'omukutteko naye nga gwe bagamba omumanyi wali wabijja nti ate ekyayagala babiŋŋamba ku olwo nga natubeerawo nga tuga kati ekijja kyekijja mbuuse naye nga mubeerawo ati nga mugamba kati obulamu obunumye kati kyonna ekijja mu bulamu nkikola n'ekyaye era wuuyo tambula ng'omunywegera womukuba kabina womukwatako taata wago akuwa ekizimbe kiri buli kimu agenda kukuteekamu naye nga buladi omuwala oli woomulaba koma omulo tudde wano ku bakazi abasatu ababiri muganda wange ndalira omusajja nteekako nfunire ekikyala funire ekiki ekikyala kikabiite ndeeta babiri kingi owuwo n'owuwe muwadde owuwe
Koto uwo. Anafiza nao. Atia. Baby tomanyi okumukunafuya kusalirawo saiza ng'alagono nti nze sinnakola. Atia. Akutemera akasente. Kale lishabe. Bakanti olishabe. Era olwabanzijayo omuwala. Muleka n'omuntu wenze nzira wali masaali nkyadidira. Abeera noono agagene manyi simanyi bye bakola biki. Kyogere. Ate avaayo nga sogoje. Atoyo wawa. Konza atono wawa. Wasabye omukazi mukuleetera. Tokutolinga amayembe. Asa kimugamba. Omushibugamba na. Sajja yasasudde. Yakwayo kyameka. Yapa yawo kyebiri biki. Ati tomanya nti nze ngende eno nga nja ku salama. Ekitegeera. Nva mu kisenyi. Nenzija ku salama. Nemba wanira ebikyala ebirungi ebiri mu kisenyi. Somali. Pikinga. Pikinze sebo. Nambaga mateze eri n'abasumali nkola ki? Njogera nabo bonna. N'abasumali mbalina. Nze kamakogera nina basatu. Nze kenyini ni Musomali. Kumbe mbateekako. Zina abasumali n'abasatu agala wakala kiwa pinki wa papo. Agala muduga n'Abathiopia webali. Mulo banne twafunye mulo twamaze. Mulo encha mulo mecha twetereyo koza ate bimeka. Ngina baletera. Kati nze ngende eri bali bagatugera mu video shoot biki bagala tusasula. Sibagamba ndi kutwalira muyimbi. Okitege video tugera mu video. Nakasete we kali atika mu abakazi baba nakaziki. Kati nze nganja naba nemikwano gyange. Video. Juga obimanyi. Mwambale munyume. Bera chatte bimanya abayimbi bepima. Bera fresh. Chukati oso baleta leno sanga abayimbi nga wasubiza omu nga kwolo baliwo nga mukaaga. Oyo mulo ye waffe biribita muganda wange ate nakusubiza gwe ne collabo mulo soko buli mwe yagala kutwala olese omu oluso olese basatu abayimbi baliwo mukaaga baliwo nga musanvu tesaawa ziri zokkatema ozimanyi tugabane batayingidde sawa zokkatema akamayirungi kakozesa emirimu zabulabe mulo gye tuvudde teweerabira byonna obwonvu n'emigga wama baliwa bwegera mukodi baliwa namupikinga de pikinga namukodi de nawe bwoga nebikusobera jukira nawe oyina okutwalako kabuyi tiwirina kwesera nawe nasebofunako ekyana kanaye jukira oleeta abakazi mu basita kati bo abalabe basita gwoba tokyayinawo olonze baka deyi zalese ninga nveringa ekigabo nzolusa nti nabatambuzanga n'ebigere abakazi onzanyisa ku bigere okuva mu kisenyi ngambagamba gye tugenda masavu eri ggulu lya ku nsi mwambale mukasatu nfuna babiri kusoso nenfunanga mikwano gyange sibakwana nga tugenda eri tugenda ku video shoot kola bukozi kumbe oleta kutunda bijuju ninga era mbagambirawo in case of nyo muyimbi akwegombye bikiwa akuteekako 30% ya singa wali okamanyi obimanyi naawe esa mulo oli bloka kyokka omutuuze onagwate mu love okayamugamba bali baye tebalina mukwano aganze oli namulabya alina true love nze otonjagaliza oli yangamba bagenda kumpasa era gotuta takyakulaba nawo akuvimba oleeta abakazi basatu nga nsajja bali musanvu kalina wajjawo ate abasingako okimanyi bali baveeko tobawuliriza kera nonajja nga ate bo bonna abakazi abaagala abakazi mukaaga bonna abaagala bataano kati jukira ne bano bobolese baba n'ensonyi batyaba okitegeera kati webeerawera abapapala mulo watulese vidiyo za kiro mukakka nga bakyakola maloboozi mu pikinge bakyakola maloboozi kirungi emimwa gitambula amulogenda kuleetera ka VIP banayo pati yo gizanya bulungi oplayinga bulungi pati yo tudde kwonono omwadde asooka ate nowokubiri owa mukima nga nange ni musaawa ziri ate mulosi gwali short tempered nali musi tati ni mumpi sajja namuzza ku alaali
amazogira okulaba oli mugamba atirika naawe ati weefula mulungi omu amusakana nga blood sokoje mwana tumuleka wali ate kati byebiki ebyo nanga tomanyi bakulu omuyimbi nemugamba ate bakulu kinange ni mukulu blaza ezo okutyobola koje nedda ssebo nange byenkoze bingi bitiba byambadde mikuwadde ate oyitiridde twatezza na mitwalo 3 opadde kidda nezi byonna izikuba goli wange byonna bifuddeko naye ate tusobola kukola kintu ekyo ate kakati mwana tugenda kugobane wano ku studio ngenda satandikira wano nti kati gwe nkutadde nokuta tujje kugadi gwe nkutadde kuto baby girl sokoje nenda sebo togendayo ja blood don't sir blood don't magado kwekubamu ngene waka obwana bwine zalawo obwo kyebanze sibwagala wano mwana nze naye nabugobane wano buno budogo tukwanga bukube ne mugamba waya abagala kukozesa ebyamo byasize tati wandese mulobera muntu nedda sebo ambuzabuziza nena kwedde mbutabanya akutetayo mugasebo nta jakunta ofunyizamu tamanyi nti oli mubi mulo aziguddemu kigwo omwayo kiripa kigwo eyo navayo misinde ekyana nanvubu ekyana wakirekayo nakirekayo ng'ekyali kiddakaawo omusajja yankwata ettayi ekankulaga ekito kale like ekito wegezeseemu jukira nga nsingana obuwanvu nga blood nta negwe kyokamba nga blood nta naawe tumanyi bakulu kyokamba gwe kati gwe mbukati ki okuze nnyo badde ogamba ki wayimba ki nga blood nta emugamba kale oli kabona oli kabona n'alemezaamu alabisizaawo ngawe omanyi era omuntu nange nyize kwata wano ngeri y'ensigo obusajja omukwata obusajja nemunyigamuuko awo mu busajja nabanga ate n'envubu nemuyoola babalwana yali busubi nenkuma omwo sisibula naye nga nekiddako wano ngandi nga bali batandisa okujja tekati ono baba balina kukuba nze in case sinnakwatayo property ya ggwanga bebano nenziruka ekyana twerabankeera mu kisenyi wavuddeyo otya nga balaze kiri omukwano nga ndi mulabe era ekyandabako kakano ssebo kali eno mu kisenyi nze yakututte eryago wange byewakoze tebiriiyo bali abantu balina buzibu nemugamba bali bayaaye bayimbi ate wayita mmeka nga bamukyaye muna emugamba bali nga bamutumye n'abalala banneretayine ku balala awo ti kakalimu kakayingiddemu kale olaba akalimu akasanyizaawo ate bwe bamala okwagala bakuza ku ya sisita sikitegedde bamala okwagala gwoba ofuuse sisita ono sisita wange sisita badage sisita netakuba sisita buno tewali bya buba buba ki annange abasajja bali okubagala n'abalema sawa ziri abantu bagala abalalu sawa ziri kyeki basobola okitegeera bakitegedde esaawa ezikuttemu sawa ziri nga andasa erinye kikitegedde kale nga andasa erinye oba oli mulalu oba oli tomanyi bantu waliwo abagenda mu bbala sawa kakati baliwo abato basooka ne baluma mayirungi wabwe n'abakuba bulungi n'abakuba buli omu wabeera n'akapapula ke buli ekyamuluma edda n'akiwandiika landirodi leero 25 landirodi
abanjanga nnya kyo nakimala oli nalya kikomande jo nalidde akanyama alhamdulillah Mayirungi abiwandiikira ki Sara namwagala aina gundi Sara namwagala bati oli mariza kanagaana biwandiika kati bakatema Mayirungi wamala okukuba ati waliwo essaawa z'okukazikiza nga bagenda mu bbaala kati kanyama yali yabalamba nebajja mwenda tabakkiriza nebabakumya bagamba muyingire bano nedda kati lumu bava eno Mayirungi abakubye bagamulirako kwolero tumusse Mayirungi nga abakuba bulungi nga bagenda mu bbaala ng'era abakola ekintu kyekimu omuyingire bano nedda nga bamubuuza naye twakukola ki naye bajja nga bali smart tebayingira naye bajja nga tebanyumye tebayingira era yeekwasa nga bamubuuza naye gwe kanyama twakukola ki tewatusiima kiki n'abagamba muli bantu bazibu nnyo nti ate tutya mujja ssaawa 9 nga abantu bagulidde bakazi baabwe bbiya ng'abakazi batamidde mwe mujja kugula kacupa kamu akasembayo mwe bakikumba mutwale bakazi ba bannammwe siso akikkiriza mwakikola omwaka guli kati asikali akayanyiiganga ati abaye balina tteeki baye tebagendayo essaawa zammwe 5-6 bo basooka eno mu nkwacyo naye bakuba n'agenda mu bbaala nga omukazi asigazayo kacupa kama oluusi asobola okujja nga akenyiiki waguze kwatandikira bebi biribitya bannaye wadda ku Siminofu waddira ddala ku Siminofu wakanywa obucupa bimeka kati ate olina omulwadde kati agamba ki avunza kiwana bidda kigula bubiya bannange nenaye wagwa levo kati ani mukazi ali musajja kuba mwenna muyina embuto babosman beera munaawe kati ate ffe ate banne twabalukidde wa Peter naye tomanyi kiri eri ate kiki andi shisha biki poti ziri 6 kati biki byolimu wano sawa ziri nga omukazi amaze onnyo omusajja oba kuleetiya bbiya nga bakuganye okanya tugendeyo nedda kati ate ono walasti yatwala kanyama yabalamba temujja kusula bbaala temuyigira kolo bakola batya ebitonyi babifunya amugasebe balasiyo sigwazo okubeera mu kanyama gye bafunya sibitoji ebifuba byababugumba kale kanyama yayita basobola bali bangi ati kwolwo obusungu omukubbo kyali wange yalina obusungu yagenda n'alya Mayirungi n'alya bulungi Mayirungi ng'alina omukazi amugambye ajja waka nakubya ne bano leero temugenda kundabako ngenda kuba waka ngenda kuba nkolawo nina omugenyi bajja kunkyalira sister anti nalongoosa obuliri abwala emirundi 6 mwegi ng'obala n'emmulo kati yagala nkunyumize kale wenyumize ensirisa n'entondo nga nyingi omwaka guno nsonyiwa obuliri abwala emirundi 6 mwegi n'atereza ebidomola mushepu nga galimu gamukubye tereza kitanda kino bafeno analabika atya in case gundi yasoko okukuba mu nju eyo mukazi nga akatuka mu nju agambe wow eryo lyafa ati lyamusumbuwa Mayirungi akozesa ng'afa liso lisoko omukazi nga akatuka mu nju analabika atya kitwala atya tumya omwana pikewa alongoseza wansi w'ekitanda biki bebi oliwa bane ndi mukujja nesina transport nterako namugamba muli bayaye linya boda nzengenda musasula oba omumpe njogere naye kale nga Mayirungi munna ataddeko n'omulondo aliddeko omulondo akaita kamwanyi gamukuba kaolisa akayina biki yerunga Mayirungi yamukuba jukira nga asibamu ne kabeti ku simu kali tomanyi stress zonna ezo watunulira akapapula watunulira essaawa abigasi kati yatukaloteraga essaawa 2 obeno nfumba essaawa ereme muleka kuba twamubuuza nga lwaki oyambala essaawa 2 n'agamba essaawa ereme muleka
buli wali okufuna kale buli wali wana bagiraba ni wana agitaiza kumbe mayirungi namugamba esawa ebbiri abayimbi bazambala mu video nagana edda sebo mpasinga bango babudde tebundeka omukazi ajja finally ali bunduka namukubye baby ntuse ndi wano wabweru kanzijao nsoke nchimezo wa boda akuletede meka gumunya kale tujja kumwa gumu 10 yaina mu mitwale 5 ngomukazi aleke wa boda eri ajja chime transport kati komizigo waliwo ba neighbor hello bamumanyoli wengo ngawo manyi ba neighbor lesenera omukazi ajja omukulu ngawo manyi nkwacho amwe ekizike asasula boda akomewo bitandike nga yesetinze nga bulandi nga obupira yabutusiza bikiese akubye n'essimu amwe owaye mulinga ufa ate musobola temulisobola nafunye kirimo olukyotala nti nkisa ne bamuwane ku magezi ogenda oli muyayi soko wakusula wakisa kusula nnaku 3 nnya ndabya ayinza n'okwagala obufumbo naye siri ready tagenda fumba kumbe omukazi agenze oyadda ku boda kumbe oyo wa boda ali boyiwe basimbula busimuzi ne bagenda sokole bwe yamuwa ekyetaano nolinamugamba kampowa boda mpe basi nkomewo I love you too kumbe bali oli wa boda we bali nabo bayayi agugwa mukazi tata tobaga bamutemudde agenda kubola abuuza bali omukazi gwatu omukazi azze n'avaako n'ajeeyo nadda ne bagenda munywanyi obulamu bwaluma munywanyi mayirungi namuva ku mutwe n'ataawa kwe kuyigira ebbaala yoyokosanga omukazi oba afaanana atya oba mulalu essaawa ezo zessaawa ziri zembadde nkugamba nti awo taba tasosola naye omukazi yakimukola waliwo yalonda omusalasini omusalasini yatya bana babira n'ebimundu bakuma ku bizimbe yamulonda bunambulyaga muleke oli boy waffe yagwa kwatayogera naye yamubonyabonya bakozesa sayini twali mukabala wa Sweet Kid bino byewefasa ozoga mangena kalumira n'olabingira wali ng'omukazi ali yekka ali kabbi yake gagakulezo nagamba kanumbe mulo ndi wali munteeka amaso ndi wali kofe fiti kumbe omukazi tayogera hello how are you omukazi abanga omukazi ali tomayi nzizemu enkwache yamukubira tukolaba omunywanyi ng'atawana ne zisayini enkwache yamukubanga kati nakolesa omukakati ng'omukazi omukago muyisa bubi kati nga sayini tanagipiikinga guli yamamugamba wayi mukazi agambye omukago gukola kigumisa naye afukamidde omwana yabonabona ne kasiru ng'ali mayirungi okwana kasiru ng'ali mayirungi jukira oba obukuse osobola okukola sayini ng'etegeeza kirala oba olina okubisoma oba olina kati nga tabimanyi kati nga bimulemera n'amugamba omukazi amubuuza kiki nkugambye nkwagala naye omukazi tawulira nange tagambeko wano lwale mujje munyambeko nga atya bano okwano litagala bateekayo ate omanyi kyali wade teza kiba mu bbaala ekyo kiba kitokota onetegereza lozo ogambye ono togeranko balumi ati ze siriddayo bandisappointinga street eyo giraba eyo street yamangeza awo nga ku bakisawo street eyo yansumbuwa nnyo munda ogendawo olinamu omutwalo gw'oli ku kibalo ovuddeyo ne stress zonoga kangendeko ngire kumbe abasajja bali byali benagamba abasumbuyi owete mmanju ofuke
osanga waliwo abakutaddewo emikono kubuuzaako hey bro how are you what's up ng'oli amugamba muve mumuddemu kimala nolowooza bakwagadde nnyo ebitiibwa kumbe buli omu akugamba mpaayo olwasa okitegedde naogira empewo ekufuuweko bali babula n'okukusaba omukazi gwomanyi ebiga ebikubwa nga tolina ssente osumbuwa abantu ebikubwa tebira kuyiga nga tolina ssente olina kuba ne ssente olina okubiyiga nga olina ssente ezibyegulira ate ng'oli above naye ebikulwa kati bakanyama abasaidizawo bakanyama baawo bakubwa bakuba balya mayirungi naye asoboka akaluma okuva yatandisa okukola mpaka ebbala weekala anti tagula mayirungi buli ayingira olina omuwa akakono buli ayingira olina owa kanyama akakono ye password ofuuka mukwano gwe n'otamuwa akakono akuteekako embeera mpaka wolifa nga tomuwa kakono mukwaza wano abanga kukuba ebikonde anti tomuwa kakono olaba tabakebera abanga asinza Buddha kati nze kyalwanda nga ndaba nze awakunza ateekako embeera nkeberanga ni teris ne mupule neno anayagalaza nga oyingiza kawalagi jukira mundu meguba gwa bbeeyi oyingira ne kawalagi ko kateeka eno mannaye nga kasokoolayo biki bino kati byonna biteeke wano lumugamba omunaku lunamuwa akakono yansumbuwa anti nga buli luvanyuma fiiti banemolo banewe balekuba ngoma yatuula naye nga nakayimba kamanyikamu alubamu ejo nungi nagenda asiga ogenderaawo kati ate obulamu dijono banne ayina kukuba emirundi ngenda kumba omuwadde wano waka nadda sokompeyo olwasawo nsokenfune mwana ofipikke biki naye nga nja kutwako mu jimu okole omubiri kati obulamu kyuma n'omuwa 10 n'agenda kati nakusanga ng'okole okutta obaka olisi sokompeyo omunwawo naye nga mwana buli wenkulaba nyumirwa simanyi lwaki gwe abasajja balinga tamalirivu omusajja ono n'omuwa n'aguluma agulumira wali kati nga wagiisamo ogiisa mabatiisatiisa bana batamuwa ebbere nalizinyanga cumbuli acukanga roboti nga wa saluti aziwa bana bamukolako alumya bali abatamukolako nja balabanga muyingira enkyamu kati naawe ogulimu anti waliwo essaawa ez'omwenda ziba za bulabe ebbala yonna mayungi gaba gabakubye nagamba anti essaawa ziri oba ogenda onkoonako sekiyite kwendi nenkugalamu mpaka wali wansi nenkugalamu kumbe kati anoonya kukusaba zakawalagi zizikiza amayinungi bagazikiza na walagi buli omu kisinziira waliwo abazizikiza n'ekiti waliwo ab'omwenge nze wati omwenge naguyita walagi waliwo ababakyala naye azikiza n'abakyala waliwo abazikiza n'ekyenge waliwo abazikiza nga kuwummula seto oba kafirimu oba biki kalege tumalirize leero mu luzungu in English once upon a time tell me something tell me so feel free our fans are closing up the show thank you for watching up big up everybody there. I've been with Mulo. We are there. We are the baddest. The international artist, the only musician. I know. Who knows how to rap in different styles. Exactly. Thank you for having him. And he's there to introducing his new song. A moment. Yes. My fans out there, I'm called Jimmy Mulo. I'm going to release my new song called Juakali. Juakali in Swahili. In Uganda means what? Means mubufu. Nasema. Yeah, nasema. Yeah, that is it. So I want to make me like what can I say? Different person. I'm called upon. Ozijukiza mukira osibame nali emboko. Andi bagamba soma akatabo. Nga wakutevu n'obusooka. Kati ntume nambi mu luzungu. Ekisinga andi. Soka nozima ko bunongo yangu wa. Olutukano wasigo tali ko kambi. Bagambe ko yedde mama futa.
mama nezo luzungu lwansumbuwa nnyo. Torodi and atandika kusoma as this speak louder because Amuro soko bagamba tumalirize na tubadde tulinye mu kati international. We are upload. We are going international, but we are come back with you. We are together now, right now. Me and Labonga and our fans, we love you. We love you so much. So much. Big up. Keep tuned in. Make sure we keep tuned our channel, Mechanic Labonga Live. Yes, of course. Bagamba tuchalete ebipya bingi. Tuchalete ebipya bingi. Ebipya. New is coming from us. Mwera.